Sharing a video, it's a security tower alert. Warning eri Uganda police, eje lya Uganda, ebitongole ebikuuma ddembe, ISO, SMY, Uganda police, crime intelligence, nti ngenda balabula. Era mbabulira ebintu ebigenda okubaawo kubanga nze njogera ebintu ebibaawo. Era buli director wa kitongole wa ISO, SMY, UPDF ame commander, Uganda police ochola ne rokechi, director SMY, director crime intelligence afande damulira, KMP Kafero afande namuoza, ensonga no mujitwale nga nkulu nnyo. Munoonye omuvubuka gwe bayita Julius Walakira ne Sebunya beba commander abagenda okwasaganya operations zo mu kibuga okulaba nga emirembe gitabanguka. Walakira oyo muganda wa Bobi Wine yamujja ku social media namuga gugenda ngo registeringa abavubuka mu Uganda yonna. Tufuna obuzibu tugenda tubagamba information zimala kubatuukako. Zena vayo nemba gamba nti Bobi aplanninga kudusa family ye aleta kasamba tuko. Kakati Bobi ne muganda we Julius Walakira gwe yajja ku social media era tamwinawe mu mulaba ye akulira okutraininga abaana abagenda oleta akacyankalano. Era intelligence endale ngamba nti bakunguza abavubuka bitano eggwanga lyonna. Ngabo bagamba sipaka nti abavubuka babiri ku buli petrol station abantu abala bajja begattako nga balabye bano kye bakola. Yerubika akirimu. Era Uganda police n'amajege gwanga mukwatibwako nnyo okulaga professionalism, okulaga obukugu omulundi guno, okulaga nti musobola okuuma Uganda n'ebyayo nga tewali kuyiwa musaayi kuba ffenna tusigala ba Luganda. Nesinga mujjamu element sizino bakomanda bano abagenda oleta akasamba tuko, abagenda okunyaga ebintu by'abantu, abagenda okukomyawo emirembe gy'obubote mu Uganda, abagenda okumalako bannansi eddembe ne mubakwata ate kooti ne zitabata. Tulina ekizibu kya security ne kooti. Poliisi ekwata abantu ate ne bagenda mu kooti. President Museveni kyusaamuuko ku bukambwe bw'olina ku Uganda police. Poliisi egezezaako. Naye obukambwe bw'oteeka ku poliisi n'amakooti zitekeko obukambwe. Tosobola kukwata bajjo nga ndi mutujju n'enzigi ate n'onta. Sooka osomese abalamuzi obagambe nti A, B, C, D twagale eggwanga. Nti bw'okwata omutemu bajjo omutemu. Police ne omulimu gwa police kunkwata kuntwala mu kooti. Abantu babatera mu kooti naye bakuwa report bakwasa police. Kituufu police erimu kawuukumi naye bagazizaako gitereeza. Kyamanyiro keeki eyagenda Somalia n'afande damulio we Somalia ne Ochola IGP Ochola bagenda kutereza poliisi era bagezezaako. President Museveni okimanyi bulungi emisango gibadde mingi mu kibuga, ebijambya bibadde bingi mu kibuga, obubbi bibadde bulungi mu kibuga, crime intelligence ne CID n'ebitongole ebirala bigezezaako buli lw'okuba poliisi oba babalamu amaanyi. Era president next election next anja jakyusa olulimi ogambe nti bakawuukumi abali mu police tugenda kubajjamu nebo generalizing anti police yonna nkyamu oba okoze bubi. Tusiimeko whereby webagezezaako wewawe much police abasinga kawuukumi naye okugigogolera bagezezaako ba directors b'ebitongole ab'enjawulo bagezezaako ntwala okwebaza ebitongole ebyo. Breaking news endala gye nnina Babi Kyagulanyi takyadduse oluvannyuma lw'okuswala. Era akasimu tracker yange ngambye ekiro kya leero ssaawa 8 ez'okumakya Bobi Wine ayogedde ne mukyala we babeerewo beewambe. Era nga bagenda kusinzira ku U-Vote gye baakoze abazungu babakoledde application U-Vote nga yo omulimu gwayo kulaga information nkyamu kuleeta kacyankalano. Security mumpulirize bulungi. Omulimu gwa application ya U-Vote kuleeta kugamba nti polling station Museveni afunye obulu mutwalo gumu bo bajaga Museveni afunye obulu kasanvu bajuzemu bye baagala bakoma omuliro mu bantu. Bajagamba nti ekyotera Museveni afunye obulu 10 wano Bobi Wine afunye obulu mutwalo gumu babiteke ku website y'abali b'ebisiyaga gye babakoledde abamusiga nsimbi abateeka mu ssente babakoledde ka website okucyankalanya eggwanga. Naye mponinga mu abavubuka abalinga bajja boogera amazima tulina eggwanga lyaffe sijja kubeegayira mutemugenda kusudi mugende muffe nze nkoze ogwange nkoze video zino omwaka mulamba nga mbatasa kufa. Era nembagamba nti ffe abagala change entuufu mu mutima tujja kuleeta change naye nga tuleeta modernized change. Change with a cause. Si change y'abaddiikuula, si change y'abadongo, si change ya kusuna ndongo, si change talina mulamwa. Njagala tuleeta change nti obwavu bungi ffenna twekunganya abavu tuge tudimandinga essente zaffe. Tuleete change eri byuma mu ddwaliro, tuleete change nti amasomero mabi, tuleete change nti waliwo insecurity, tuleete change nti waliwo income inequality. Ze change tugenda okuddamu okuleeta ffe abaagala change yaddala egenda otereeza eggwanga lyaffe kye bayita fundamental change. Kitegeeza nti tugenda kwenunula okuva mu busibe bwe tulimu
tudde mu ddembe tudde mu nsi ensuubize kati nga Bobi Wine already yatusedde mu nsi ensuubize y'abaana be bali mu change Bobi Wine abaana yabasoose okwambala engule era yabagamba labo tategeramu yabagamba yebeereddemu n'ensi empya n'agibasookamu gye yayimbako yabagamba olutalo nga luwere tuyambala engule olutalo lwa famire ya Bobi Wine lwawedde era wakwambala engule nze mbagamba ekintu kimu nti tukuume eddembe security alert sinze bawadde teri kyesibagaye nga tekigenda kubaawo Sebunya ne Julius Walakira be planning okukola nze ate kasabajjo nze bajjo ndowooza neeteka kuyingira ndowooza neeteka kuyitibwa nabbi sijja kwewa bituba by'amagye kubanze teri kibaawo neso ate siwaayiriza kubanga nze ngamba buli muntu abuusabuusa bajjo naye ku social media olabye nze nga njogera oba tebibaayo okuviira ddala nga nkyali mu opposition nakubuliranga ebintu ebituufu nze nasooka okulanga corona mu Uganda mujjukira bulungi nzize nanga ebintu bingi nze nasooka baga nti kibana mukyawandisa people power nzize mbagamba ebintu nga mubiraba kati nabagaye Bobi Wine ali kabadi kudusa famire ye kati omukazi aswadde takyagenze kati bane mu plan ya kulaba nga bakola akavuyo nga gomvubuko omunako ofa ate mama Bobi famire zaabwe ziri bulungi eno video njagala ogitambuze nnyo etuke ku bibo okwerinda babeera alert era Uganda police mbalabudde obudde bukyali amaje mbalabudde obudde bukyali ebitongole by'okulinda mbalabudde obudde bukyali mujje mukume bannayuganda n'ebintu byabwe abantu tewali agenda kufa nangirira obunabbi buno eri bannayuganda mwenna nti tewali agenda kukwata ku bizinensi zammwe tewali agenda kufa kubanga ekintu bajjo nkikuttemu loza mulaba engeri gye nkikuba ku social media nze ndiko nga nwana n'omugwagwa ku social media nze ntoba n'abasirusiru ku social media nze nyambula abantu mundaba mbambudde ate ensi neetegeera neebaza bamakanika mwe n'abankubira enduulu neebaza abantu bawansi mwe n'aba neebaza okubataasa naye nze nkozi omulimu gotambuza video etuke ku mama wo wekabali naye yeebereremu kibaita okwebereramu kuuma bulamu bo kuuma famire yo nakufuna 10 kyakulya omukulu alina ssente yazifuna yeeberera mudda famire ye yagikumi yeeberedde mudda kati agenda kuleeta kavuyo mwe bagamba mwebereremu tayagala mwebereremu mayagala mufenga saddaaka olwokwekusa video mpanvu sijja kuyitawo njabba wangayo kamukambu lunaku